Eh, omukulu sebo omukyala ankubidde Ha, ne ngamba kanyanguwe mangu Nje musumba. naye kyamazima nsanyusa okusanga kulikayo bambi gyobadde. Navuddeyo musumba. Nsanyusa okusanga sebo. Kitiibwa kya Mukama musumba. Amiina. Asobodde ovaayo nange. Ekyamazima Mukama mulungi. Mukama mulungi, ekitiibwa kikye kyonna. Amiina. Madamu Rachel. Wangi musumba. Godi otya? Ndi bulungi musumba. Amiina. Akali mu lubuto ko kasamba bulungi. Musumba keeyagala kuba kati omwami yakomyewo emirembe weegiri. Amiina. Hey. Nze nakugamba abantu ababiri oba abasatu we bakuŋŋaanidde nga boogera ku linnya lya Katonda abeera masekati gaabwe. Eh, era yaliwo n'awulira essaala zaffe. Musumba mbadde siyinza butakubira Amiina. kuba owajje waka wano n'otusabira. Katonda yakinkoledde omwami baamutadde. Amiina ssebo. Amiina. Kulikayo ssebo, nsanyuse nnyo Ah, okulaba. Ekitiibwa kya Mukama musumba. Amiina, ssebo. Finally omuntu ndi wabweru nange neeyagalako kati. Omanyi mbadde eyo omanyi ku Sande tulinawo Thanksgiving, tubadde mu kutegeka naye konkubidde essimu ne ŋŋamba owaayi kandabeko oyo avudde mukomera. Ekituufu nange nina ensonga y'okwebaza. Amiina. Eh, mami nsanyusa okukulaba bambi. Nze siri mami wo, nze nze mukyala Robert. Eh, mukyala Robert nsanyusa okusanga. Kale. Eh, muli mutya? Naye tuli musumba. Amiina. Mukama akuumye, Mukama akola. Amiina. Eh, Bibadde biki eyo mukomera omanyi tebiba byangu. Musumba ekkomera ddyo kkomera bbi. In fact eri geyeena ya ku nsi musumba. Si byangu ddala. Embeera embi eri eyo musumba twongere okusabira ennyo abali mu kkomera bannange. Amiina. Naye neebaza Mukama eyasobodde okunzigyayo. Mpozzi nnumizibwa lumizibwamukko omugongo guno, amagumba, Ate ennyingo. engeri gye mubadde mwebaka ku seminti. Seminti kwe tusula. Obadde oyagala kwebaka ku mufaliso. Wali ogenze mu loogi oba wali ogenze ku kyalo? Mbadde manyi liri kkomera. Tewagendayo lwa mpisa mbi. Liri ssomero bayigiriza mpisa, wali olina okusafaringa engeri gy'obaddemu. Ate biki ebyoyogera naawe? Nedda olinga agamba nti wali ogenze ku kyalo baali balina okuwa obugenyi omufaliso n'ekitanda. Eh, kituufu Robert, kyemmanyi ojja kuba bulungi naye njagala oyagale Mukama. Manyi njagala ogoberere amateeka ga Katonda. Yagala Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'omwoyo gwo gwonna, era yagala bantu banno nga naawe kennyini bw'okola ki bwe weeyagala. Ye musumba. Eh, ate ekirala ekintu ky'obwenzi ekyo nakyo kyesonyiwe kuba Katonda takyagala. Ayi musumba, bw'obwenzi nabuviiriddeko ddala. Gamba ate omwana mwangu asikole ki naye? Eh? Mwana mundabisaalabisa mwana. Bwekike? Kiki naawe? Obuzibu bw'olemezaamu nnyo naawe kitegeera. Si gwabireese. Kati bwe mba mbireese, kyazze kyazze. Gwabireese mwana. Oyagala nkole ki? Gwabireese mwana, ondabisizza mwana. Obadde ki nawe? Saagala ondeteka nte embeera bw'otyo, kitegeera bulaadi, eh? Ah, ah. Nze mwana njagala saagala mwana kundabisalabisa, ondabisalabisa bulaadi wange. Olwo nkoze kipya nnyo. Obadde ki? Ondabisizza. Buli kimu nkikuwadde, siridde mayike ba blaza. Nkubye microphone nayo ne mpulira. Kati ate bw'ondeeta ekibeera bw'otyo mwana. Mba sikutegeera ttaano wange, ositegeera. Nakutumye namba ya Rasta, ye gwe ajja n'eddeemu ositole kye mwana. Kyazze kyazze, kati tewakyali kyakuzza, eh? Ekirijja okireka ne kijja kiba kyakujja, ositegeera. Kategooza nze ngenda kulya awo, akalimu kange kategooza mwana okalinnyeemu. Ah, mwana, kiki kyamazima mwana kale, onansonyiwa ttaano wange, ositegeera. Naye ate ekibeera kyonteekako kiba kinene nnyo, ositegeera. Yes, kale siganye bibaddewo, omuziki ngukubye. Bakituze bakkiriza, ositegeera. Wadde bosi wo tanjagadde, ositegeera. Fana mwana buli omu yeetaaga munne, kati bw'ondaga ekibeera, ositegeera baby oyo. Saagala ndaga ekibeera lwa nsonga nti nange mwetaaga. Kategooza nze akalimu ngenda kasigaza mwana. Kyamazima nti era nange sirina kyakukola lwa nsonga nange era tebansasudde, ositegeera. Nange kyoba omanya ttaano wange. Saba busabi mwana onsonyiwe, ositegeera, nsonyiwa busonyiyi. Saagala, saagala mwana. Ositegeera. Buli omwana yeetaaga munne kido wange, bamu, ositegeera. Gezaako naawe okitegeera. Ebyo bibaddewo ekirungi ayimbye. Naye lwakuba nti abantu tebaagadde ki? Muyimbye, muyimbye biki? Ate kaakati Oba musinga Rasta okuyimba? Ate, ate ate kati naawe olinga azoleyo obuzoleyo naawe. Oli Rasta serebu ssebo. Aba nennono, gwe takimanyi nti no Rasta neno nze musu, nze yali songwriter ye. Buli luyimba lwosinga okumanya olukuba nze ositegeera sagala mwana oleeteko embeera bw'otyo. Anti oli gwayagala yamukubira ennyimba eziri eziriko. Alindaba nze ku bwenzi abakazi musumba. Ayeyeye sisobolera ddala ebbanga lye mmaze mukomera musumba. Sikyadda ku bakazi obwenzi mbutadde mbuteeredde ddala musumba. Kumanga nakyayo obwenzi. Nabadde ne mukomera nga ndi awo mu kasonda ne ŋŋamba nti oba wenfulumira ekkomera bandaawe Bulaayi. Nalowoozezza agantu gangi musumba ne nzijuka ebintu bya byonna bye mbadde nkola. Luli mbadde ntunulira omukazi ne mwambula. Naye byonna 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 nabinaabye. Era birekere ddala era toddamu nabirowoozaako. Robert, kituufu wavudde ku bwenzi walokose. Robert kugejja oyagalamu ebintu by'omu kisenge n'ova ku bwenzi limba pasita ne mukazi wo. Ne mukazi munnange wabaaki? Ate nkoze. Gw'olikirizaako ddi nti Katonda akyusa abantu? Omusajja waffe tomumanyi ku bintu ebyo. Oba olumu beerako n'okukkiriza. Era nze nzikiriza nti Robert yakyusa oba okkiriza akkiriza oba owakana wakana. Mpakana. Ekyamazima Robert kituufu nnyo Mukama akyusa. Era Robert kyenkusaba buli w'olabanga ekintu omukazi gamba sitaani genda eri. Oba ekyamazima ndaba olina omulimu munene nnyo. Bannaaba olina abakazi babiri ate eddiini yaffe tugamba omukazi omu. Kyamazima oli ku lusozi gambalagala naye ojja kusalawo ng'omusajja. Kati pastor obadde oyagala nsalewo atya? Eddiini ye tugamba omuntu ogwo omu. Kaakati kiri eri gy'oli kuba kale ojja kusalawo ng'omuntu omukulu nga ye musumba. Mpozi musumba ekyali kinsumbuwamu gw'omwenge. Omwenge gwo musumba simanyi oba ngenda gukola ntya kuba omwenge gwo gwanfuukidde ekizibu. Ne we mbadde mu kkomera ate si mbadde neegayirira ku basirikale bampeeko nnyweko kuba mbadde mu kkomera ng'ekyoyoyo kindi bubi, mbeera awo ne ndowooza ku mwenge ne we navuddeyo bwedda ekyoyoyo kinsindiikiriza naye nga nkirwanyisa muli mu mutima ngezaako naye nga simanyi oba naasobola okumalako musumba. Gwe ssebo obwedda tuli eno tubonaabona kumbe gwe oli eyo weewaamu. Olina ku basirikale obasaba mwenge. Eba naye Robert Mukama yakutuwanga kirabo. Kaakati omukulu Robert ekintu ekyo kiraba kyamazima sitaani mulimba. Mulimba nnyo. Kuba musumba nabadde ndowooza nti mu Bayibuli oba mulimu kaakawaayiro ke nnyinza okwesigamako like nga kanzikiriza okuba nga nywanywako mpola mpola okutuusa mpaka wendikola ki wendiguvaako. Buli tuli eyo nambadde ngimanyi. Ate ne sita gyali gy'ogamba mwana tubadde tusobola mufuna lwa nsonga enamba ye mwana yakuyiga buyizi ositegeera yafuuka kirabika mwana wa kibeera. Ya. Jiko Rasta boy akusinga erinnya oli kati serebo naawe ennyimba ze bazikuba buli wamu kati kweziri. Gwe tolina kyoyogera. Ya kale ize siganya ayinza okuba gyali mwana sita nsinga erinnya ositegeera. Naye nga kyoba omanya era nze yamuwanikayo eyo gyali ositegeera. Kati nze wembeera wali eri gwe towulidde microphone wulira n'eddoboozi lyenena mwana ositegeera. Mwana mbakyaye mwana bakyalimwe mwana mbakyaye neddemu boy ate akalimu akajja akali maaso era sigenda kubayita. Wakati ntegedde kati ebintu byammwe. Brother mwana saagala oleete kibeera mulo. Nsabye okunsonyiwa mwana mbeeramu ositegeera. Saagala ondabise bw'otyo ositegeera. Ozze mwana ondekanira mu kkubo yonna yonna bakituuze bandaba bakimanyi ndi wakabi ondabisa. Gwe ng'osobodde okundabisa. Nosonyiwa tukugambye maximum respect nsonyiwa ositegeera. Nadde njagala tweyagalize ffenna ositegeera. Buli omu mwana afune munne olaba nadde ngenda sooka kwata emidasita wali wonawona emida nkuyirewokko ositegeera. Akuona okibosirewo oyo omwana wambwa nnyo jasi ayagadde rasita kujalekana ku siteegi naye nga owulidde layini naawe zenfulumye. Kati nyiga nno nyiga. Ate bansasudde naawe oli musiru. Kikene nga kyoba okola. Mpe enamba ya rasita ebyo biggwe. Ekyamazima enamba ya rasita. Ndowooza enamba ya rasita tugiyina. Ya, enamba ya rasita y'omwana Kawaani tewali teyabulira mukali akasimu akakadde bebe. Anti byebintu byo mwana byebintu kikene. Gwe kyoba omanya enamba agenda gikunoonyeza. Ya. Kaliko kyoba omanya ttaano wange mwana. Ekyo kyo kye mbadde nsaba onsonyiwe muli omwana tukkirize. Tombonga nako mwana tombongako boy. Mundabisiza kyoba omanya boy. Ogamba oganye ennyondo yange. Muli bambwa. Gwe kyoba omanya kwata mu bukwasi naawe ositegeera. Ya kwata mu bukwasi embeera ejja kutereera ositegeera. Bwe tunaafuna amagye era ojja kugoba ebiyo. Mwana goge mazima mwana bibadde byakwetetenkanya okitegeera. Sitaani mulimba nnyo, mulimba. Agenda n'akulowoozesa n'akikuteeka ku bwongo ng'ayagala okikole. Kati bw'okikola ate n'osanga nga okoze ebintu ebibi ate n'oddayo mukomera ate n'abeera awo n'aseka. Omwenge mubi, omwenge mukudaaze, omwenge gututwalira ssente zaffe ezandikoze ebintu eby'omugaso. Okiraba? Kaakati njagala obireke kuba omwenge butwa. Omwenge gulwaza, abasawo bagutugamba buli kaseera. Amusumba. Wali ono kyagala tamanyi kino omwenge butwa. Takimanyi kino omwenge mubi. Ku byonna by'oyogedde tewali kyatamanyi nti nno kibi. Ssente yennyini yazegira mu nsawo n'agenda mu bbaala. Kakitegeeza si mwana muto amanyi buli kintu ky'akola. Olaba yalina wano ebbaala yonna yaginywa n'eggwawo. Ojja omubuuza oba alinayo akagoye k'omwana ke yali aguzeeyo. Buli zaakwatako mwenge, buli zaakwatako mwenge. Kaakati toddamu gulowoozaako. Funa ekyokukola ekikufuula bize. Ssebo musumba obadde olina ensonga gy'otaamaliriza. Wabadde otugamba nti eddiini yammwe tekkiriza bakazi abo? Kituufu nnyo, eddiini yaffe ekkiriza mukazi ogwo omu. Omwami ono alina abakazi abo babiri. Kati ssebo taata, tululondako ani asigala ani agenda. Ate asigale agende ne pasita kuba pasita alabika talina mukazi. Ne bannange, wabaaki ggwe? Ate nkoze ki? Gwe toswalako? Nswale ku ki? Obike ku mpisa z'envundu. Kuba kati tuli wano musumba ali wano ewulira ebibuuzo by'obuuza. Otanga oswaza omwami waffe, lwaki empisa z'olumu tozibikkako? Kati gwe nno nannyini kabuto, oli awo olowooza mbu bagenda kulonda ggwe. Olw'okubadde ggwe oli lubuto, olowooza ggwe agenda osigala wano. N'otamanya nti ensonga nze nnemezza wano, enfudde kakongoliro wa wano, kaliba wa wano, nti mu byo mu kisenge ndi kabaka. Kati gwe ssebo taata londako, ogenda na wampisa oba ogenda na muka mu kisenge? Toddamu nawe kumbuuza bintu bya kisirusiru ebyo. Funako ku nsonyi nawe mu mutima. Kati oli wano weekangabiriza bonna obaagala naye olina kulondako ogwo omulonda nga pasita tannabagenda wano agende n'omukazi. Sirika naawe obanga tomanyi kyonna byakwogera sirika busirisi. Kati nsirike ku kindi mukazi wammwe era nina okwogera ki kyenjagala. Nedda weeronda ogende ne musumba. Gwe olina okugenda ne musumba kuba nze okimanyi bulungi omwami waffe by'ayagala nze. Abange nze nazze kubasabira ate kyemanyi ono musajja mukulu yagenda kusalawo ng'omuntu omukulu. Tujja kulaba mpola mpola. Si tetujja kulaba, gamba ani asigala wano kyetwagala. Lola. Ng'oyi oli wano kiki? Robin, ng'onyumidde mu bigoye byange, onyumye nga gwe nannyini byo. Ne banaye Lola, walemeramu enjogera embi. Kati nedda tubakuba mu bantu saaliswadde. Eka naawe kati si zange, ka blouse kakufiitinze. Eba ekipale kikoze ebintu. Ezo nno ze nsonga ezindeese Lola. Ate nkoze eki? Lola toyina njogera, oyina okuyiga bwe boogera n'abantu. Toyina mpisa. Naye empisa kyembi zenkola nze atalwana. Wano twagenze kudda wano n'otandika okuwoza mbu simanyanga ate lwaki Robert alokoka era alokoka biki. Lola ky'ogamba Robert bw'alokoka kubize naawe by'omanyi Robert by'abaddemu ye mwenzi ye munywi w'omwenge alokokeko ebimu tubiwoneko. Yesi saamuganye kulokoka kale naye okuva ku mwenge kyekyokka. Nze bye bibozi bya taata mmwe okubanga yanywa omwenge mbikooye. Oba okiwulira kye ntegeeza Lola? Yiga empisa z'omu bantu. Omwenge si kyekyokuddamu ekya buli muntu. Buli kimu omwenge, buli kimu omwenge, buli kimu omwenge, omwenge kye ki? Lola olina okuba omuntu omukulu. Kati gwe agenda osigala wano. Ogenda kudda mu bigere byange. Singa bwe yazze ye yatambudde n'agenda. Robert embeera gy'alimu si eri awo esanyusa. Essaawa eno yeetaaga ke eringa naye mwana muto. Robert alina okwesonyiwa omwenge kye tulina okumuyambako kati. Kumubeerako, kumukansolinga, kumulabirira. Tumuzzezze abeere addemu abeere omuntu. Tumulage nti ensi ekyagenda mu maaso tekomyawo. Lola gyegyo emirimu gy'ogenda okusigaza olina okulabirira Robert ne bakyala be. Naye ogenda kutwala otya amaka bw'otyo nga weeyisa bubi, oyogera bubi, bakyala bo bonna bonna, ono bw'ayogera n'ova, oli n'ayogera n'omuddamu bubi. Yes, nabadde njogera ku kimu kyokka mwenge, naye sinayogera ku bintu birala byonna. Robert ekyamutwazza mu kkomera bw'abadde bwenzi, si mwenge. Omwenge tegusomesa bwenzi. Anti era byonna enjawulo y'emu. Omwenge emperekeze ya kibi, omwenge butwa. Oluwulidde nosozi sirulabanga bannange. Maawe maawe. Beyonce bannange. Efi bannange. Long time. Long time baby. Oh. Ng'onyiridde. Oh, long time dear. Long time too. Mama ng'onyirira. Nkusinga. Onyumye bulala. Laba ggwe, laba ono. Gyebaleko ssebo. Kale, nawe gyebaleko. Kale. Wasibye otya ssebo? Bulungi. Musibye mutya? Bulungi ssebo. Efi, ani ono? Ono boyfriend wange, baby wange. Ndi gye watugambako. Yono. Wamma. Ke kakanyiriro. Kugambye. Ebinusu weebiri. Mubadde muddawo? Tugendako mu club. Mugenda mu club? Eri waggulu. Wali we twagendanga. Ffe gye tulaga. Munaatugulirawo ku by'okunywa? Baby wange. Bano bakyali bange, ono nasoma naye, ono nakula naye ku kaalo. Tugende tubaweemu. Kwegamba ono bamuyita kaalomenti. Bannange. Naye kale wadde sirinamu ssente nnyingi, naye era tunaasanyukira ku ezo. Ate baby nkumanyi kasita oyogera. Tommanyi naawe nze. Ate n'omuziki leero gwe ngenda okukuba mukambwe. Ate kasita oyogera. Munasobola okuzina naye. Nga lwaki Kubanga leero kye ngenda obakola ku bbaala. Kikambwe. Dansi yekka. Shia, gwe tugende otugwire ebyokunywa gwe olabe je si byakunywa byokka. Nenze engoye ze mwambadde nga zinaasobola muziki mmwe. Naawe leka Shia. Tujja kusobolera ddala. Ate kasita otugulira bbiya. Tugende. Nze njaba. Bbiya kasita abeerawo. Baby wange kasita ayogera byonna biba biwedde. Ebyo mbitulekere. Kaakati Rola, beera muntu mukulu. Kuba nze sigenda kubeera wano mu ntalo. Okiwulira? Nze ngenda mu bufumbo bwange. Naye Robin, ebbanga ettono lyokka ly'obadde nga toliiwo, obuvunaanyizibwa nga bummenye, akasente kagenda kangi. Nze kye mmanyi Robert agenda kutereera, era agenda kuddamu akole. Ate n'ekirala ne Rachel omukazi mukozi, bw'anaaba ateredde ajja kutandika okuba ng'akola ki, nga naye ayingiza akasente. Oba okitegedde kye ntegeeza, okusinga okulowooza mbu ate ono bw'anaaleekaana naawe n'oleekaana, n'oli n'aleekaana. Kye mmanyi tugenda kweyambayamba ng'era abooluganda. Naye nze kye njagala Rola, oyina okukkiriziganya n'abakyala abo, oyina obbakwasaganya nga bwe mbadde nkikola. Kale, ngenda kukola nga bw'ogambye, sigenda kuddamu kukola mpisa mbi. Abakyala kati gwe bonna obayisa obubi, nabo bagenda kufuuka wano ekizibu. Tetugenda kubasobola mu nnyumba. Era ebbanga Robert lyabadde mu kkomera mbadde mbeerawo ng'era neeyisa bulungi. Nze njagala munnaye weebeereremu, gano amaka ga kitaffe tuleme okugaswazaswaza. Mbadde sirina nnyo kale buzibu bwe nnina obw'amaanyi, naye kombuuliridde baaba Robin amazima nkigenda kukyusa. Awo nno ozzeemu ku magezi, olaba ompita baaba. Ate oba ombuuliridde, oyagala nkuwakanye tubeere ku ekyo kimu nga tuli baluganda? Kale, kati ekyo nange kinzizizaamu amaanyi. Nkubuuza oddayo ddi? Leero ŋŋenda. Ekyo nno kirungi. Kituufu mwana gwo, osanga amaka ago saagala gafe mangu bwe gatyo. Ekyo kituufu. Kati njagala osigale wano olabirire bulungi n'abantu baffe. Naye bw'oba ogenda, amazima osindikamu kobaako kondekera. Naye Rola nga nsipendinze. Kituufu. Essaawa eno siinaawo ssente. Mpozi bwe nnaaba ntuuse nja kuweereza mobile money. Nsuubire nti tonnimbye. Naye nga nali nkulimbyeko. Kale, era awo nawe si wabi oba onsuubizza. Kaakasente nja kukaweereza, naye Rola mweyise bulungi mikwano. Ogenda bw'otyo? Iye era ng'ekyogamba bwe ngenderamu mba ngenda zibba. Anti zo zange yadde tuli baluganda. Naye era n'ezange ngenda kuzireka ze mbaddemu. Nakakande. Wangi baaba. Maama aliwa? Maama agenze wa chairman. Ate kolayo ki? Agenze kola ku nsonga ze ez'okugenda ebweru. Bane maama neesibyeko n'okugenda ebweru. Nze sigenda genda bweru kubonaabonera eyo, ye bw'aba ayagala yeegendereyo. Naye nze baba ndaba wandigenze. Embeera eri wano buli ddakiika maama akuvuma mpuga osiba weebase tolina ky'okola. Nze ndaba wandigenze. Sigenda genda bweru. Kye ŋŋenda okukola, pulaani eriwo kati. Ŋŋenda kudduka nve wano ye pulaani gye ndiko kati kati. Nze nzireyo ewa kanso. Ee, ate nga waŋŋamba kanso omukubira amasimu go tagakwata? Kituufu takwata. Ne mesegi taziddamu. Naye ŋŋenda genda ngwe wansi nvunname mwegayirire. Oba nkuba, oba akola ki, y'amanyi. Kyonna ky'anaŋŋamba okukola, kye nnaakola. Oba agamba nti addamu kunteerako omukozi emirimu nze mba ngikola, nakyo nja kukikola. Naye nzireyo ewa mwami wange. Kituufu. Buli ddakiika tulya binyeebwa wano naye ewa kanso twalinga tulya ku nnyama. Okulya ebinyeebwa kyandibadde awo. Naye nga maama naye by'omugamba okukolera by'akola. Gwe toyangamba buli kimu kyonna kye namugamba okunkolera teyakikola. Obuyumba bwange teyabukola. Embizzi zange zonna ze namugamba okunnundira tewali n'emu. Kyokka nga n'emu erimu si yange. Yaŋŋamba nze ŋŋende ebweru. Mbu era mpeereze ssente muwe alye. Ŋŋenda kudduka wano. Kati ogenda nange oba osigala? Aa baba nze ŋŋenda naawe. Nkooye ebintu by'okulima buli ddakiika n'olima n'olima. Ate n'ekirala yaŋŋambye okuntwala ku liri eri essomero gye nnava. Nze omuntu abadde asomera e Kampala banandaba batya nga nzizeeyo. Bayinza n'olowooza kyaka oluzungu lwe lwannema ne banzizaayo. Ndowooza obiraba maama. Maama by'atukozesa. Ebyo by'atwagalira okubeeramu mbu tubeere no mu kyalo ye olw'okuba naye gy'ali. Ye yannemesa amaka gange omwami wange era akyasobola okunsonyiwa kuba namuyita neetondereko ye yayonoona byonoone mbuyitawo tudde mu kyalo tudde mu kyalo. Sigenda kubeerawo wano. Ne kye tuba tukola kati tupaakinge tuve wano kati. Naye ate maama watusanga nga tetuliiwo anaayogera ki? Anaayogera ki? Bwe twali tetuliiwo yabeerangawo naani? Tomanyi kisumuzo kye wakiteeka wali mu jjinja? Iye manyi. Weera tugenda kuggalawo tukiteekewo. Bwe tunaatuuka tumukubire essimu nti ffe waka tetuliiwo. Kati tupaakinga kati kati tajja tusangawo. Iye tugende. Mponya embeera embi. Nze sobola kubeera wano lima, lima n'afuuka lima. Naye ate baba tutuuka ewa kanso n'atugoba tunaakola ki? Lwaki ogenda neeyo endowooza Nakakande? Ekisooka omwami wange anjagala nange mmwagala. Oyo maama ye yabireeta bukambwe bwa maama wo. Kye kitubonyaabonyesa essaawa zino. Tugende tumwetondere tubeereyo bulungi. Tasobola. Biteeke muno bino. Kino ekisawo. Kino ekisawo kankireke. Tugenda kuyita eno emmanga, tambula tugende.